Namubiru ye Nnamwandu weyali Ssentebe w'ekyalo kino omugenzi Ssaalongo Olwafa Juma eyafa gye buvuddeko wabula ate Nnamwandu n'asigaza sitampu y'ekyalo okusobola okutambuza emirimu gy'ekitundu. Tukitegeddeko nti Nnamwandu ye yali n'abakyala w'ekitundu kino wabula okusigaza sitampu eno kyaddirira omugenzi okugoba abamu ku baali batuula ku lukiiko oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ye n'alonda abalala kyokka nga bano teyabanjulira kyalo yadde be kikwatako ekintu ekisannyalaza enkola y'emirimu mu kitundu kosa n'ebyokwerinda. Ofiisi ya Ssentebe yali wannaabakyala because yali mukyala we era sitampu we yasigala era Ssentebe ng'akyaliwo nga wabataliwo n'abakyala yali addukanya ebintu ebyo ng'era yakolera abantu amabaluwa n'ateeka ku sitampu olw'okubanga oli yali amulagi nti sitampu Ssentebe waba avuddewo sitampu ekwasibwa vice n'aba ng'asobola okutambuza emirimu gy'ekitundu ne mu kiseera kino vice talina sitampu. Omuntu awulira alina sitampu ye n'abakyala. Abakulembeze bagamba nti tebamanyi kyakuzzaako kubanga ebyokwerinda by'ekitundu biri mu katyabaga nga n'abamu ababadde beewola okusobola okuddukanya emirimu tekikyasoboka kubanga tewali abateera mukono ku mpapula zaabwe. Kati tubeera abaana batudde twagala ssente abaana bagende basome tetuna we tuyambibwa kuba sitampu bagiyimiriza. Baagala ndagamuntu n'ebiwandiiko ebirala okutunda. Ne tewali kigenda maaso. Presi Namugalu nga ye yali amyuka Ssentebe agamba nti naye yasoberwa dda kubanga abatuuze bamutuukirira okubayamba kyokka eky'okubakulira takirina era n'asaba bekikwatako okuvaayo okuyingira mu nsonga eno ekitundu kiyambibwe. Kubanga abataaga okubakolera ku mabaluwa gaabwe mangi kaseera kano abantuukirira ng'ate nze sina busobozi era mbasindika bakiyamani ero situi. Yakyakwasaganyiza ensonga ezo. Pomubiru, Ssentebe wa LC2, agamba nti mu lukiiko olwasembayo obuvunaanyizibwa bw'okugira nga addukanya ekyalo kino bwamuweebwa okutuusa ng'embeera eteredde kyokka baawa Nnamwandu ekiseera zeeyo sitampu. Ekintu ky'ataakola kyagamba nti kizingamizza nnyo enteekateeka ya gavumenti. Era kisse nnyo enkulaakulana naddala mu kyalo kye Kasenke okusingira ddala ku bino palishi modo emyoga biki era twakolera ddala bubi okusinga nagye buli eno. Ebina bitambula bigenda mu maaso ebyero seeza endala n'ekyalo kye Kasenke kikyakoze eki kikyali wansi nnyo olw'okuba bakyalimu obukuubagano olwaki olwa sitampu. Ekyalo ekibadde kiteredde naffe tetulina biteeso bye tutwalako ki ku munisipalite gye tukiika kati era mu kiseera kino tuteesa byaffe lwa nsonga. Ekyalo kino tetukirina bukulembeze bukoze eki buyimiridde. Ndaba nga kiina gye kiraga mu kifo ky'obulabe ennyo singa sitampu enaagenda mu mikono egitalimu abo bamateeka abatali mu mateeka ne bakola ebbaluwa n'egenda n'ekola ensonga yonna kiyinza okutufuukira ekizibu mu kitundu. Tutuuseko mu maka ga Nnabakyala kyokka ne yeewala okubaako kyayogera ku nsonga eno. Doreen Nakajiri ne Moses Selumaga, BBS Terefayina, Gambuuze. Erugazinga tuvuddeyo onakolwalera kachiko ka parliament akalondola enzi